Omulungi aliko na media z Uganda ate ununa kuwa lero olunaku sijja tuogera mujja kulabira busonga tujitaddeyo ya Muganda ngono Charles na FDC nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga eziba ziguddwe mu ggwanga lyattu Uganda. Mutesokola Derek yatuddewo muzaamugulu okulaba nti tutambuza shino gye bayita omukulembeze ow'enkya. Omukulembeze ow'enkya kitegeeza ki? Nti ffennyini ffennyini tetulina kulwana okulaba nti tusiguukula nakyemalira mu mwaka guli gwennyini 2026 naye nga tuba nti nno nakyemalira ono anayetuba nga tumutandise kati tugatuuka mwaka gwa 2026 nga ddala ekintu tumaze okukituuka ku nfeete. Mbagala nnyo mwenabanga ile Kuwait, mbagala nnyo mwenabanga ile Netherlands, Denmark, Germany, naye nga mbagambye ekigambo kimu, ino struggle tuli wamu nammwe mu abali eyo ebweru w'eggwanga naffe abali wano mu ggwanga lyattu Uganda tugezaako okulaba nti ekintu kino tugezaako okukitambuza. Ennamba gyo ku screen erikolanga naffe nsoko ezo kira bakolanga naffe naye kyetegeeza kirala. Itegeza kuba tino supportinga sheno oba shows zino zaffe ziberenga n'omulundi okuddako omukulu Charles ono solo mulaba mukulu kankaka n'abantu abenjawulo betujja tukyaza kubanga data wabbeeyi okuba ntino tutambuza shows zino ezenjawulo. Omukulu Charles nkwaniriza omulundi ogwokubiri kuno emedia z Uganda babuzeeko ate tutandikire awo olunaku luno olwaleero. Sanyuse nato kusisinkana bwana Deriki nga mukama akyakukuumye ate ng'okyaweereza. Amina. Ne nkwebaza olw'omukutu guno gwa Online Media Uganda. Erinnya nkonge kyawo singa bulijjo. Abalabi ba Online Media Uganda mwenna mbatumidde yonna gye muli. Ate ninyongere kwebaza mukulu Deriki olwa initiative wenu. Twakoma okubeera wano luli ng'abasuubuzi bakombye kwerima ensonga za ifris mpulira era ne tuzirambulira bulungi. So sayinsi okuba wano omulundi ogwokubiri nate tusaba ate tuwuliziganye bulungi tuwuliziganye bulungi. Bwatyo bw'akyogedde muganda wange Charles Nkonge gamba tukubaganya ensonga ez'enjawulo omuli bannannupi bo batandise eddamu ne bo bagambye kati ekijja kijje tugenda kubeera nti netutalaga amawanga eggwanga lyattu Uganda disitulikiti ez'enjawulo nga tuwandiisa abantu abapya tetumanya bannammwe aba FDC mu Kiina. Simon Byabaka yagambye nti nno sente tebalina wadde bakyali mu njogerezeganya ne minisitule y'ebyensimbi okulaba nti nno babawa sente okuba nti nno batambuza akalulu k'omwaka 2026. Muno tulinamu ebeero lya Lubowa International Hospital lifuuse eddwaliro. Pineti afuuse Pineti. Pineti ono twamulabako wali mu biseera biri ebya COVID nga nesi avuddeyo akoze bw'ati. Kwegamba waliwo ebintu kati bye tutategeeranga ffe abantu okuba nti nno eggwanga lyattu Uganda lino lye tulimu tuyeyagaliramu ate nga buli kimu nga kye tuba tusuubiza nga kigenda maaso. Tuyiramu waliwo ebitingana ebya Kabaka waffe ojja kulaba katunonyaawo ajina Museveni okutendereza omwana we Muhoozi okuba nti nno ayina ennyo omwoyo gw'eggwanga kyeyandiise patriotism nti era munnange tula nti nno tuli miliyoni nyingi nyumba na Uganda ono ye tamulabanga. Mu nsonga ezo tutandikire kweriwa. Awo wennyini w'otandika. Tutandikira ku kya Muhoozi ne Museveni. Olunaku olw'eggulo twabadde tumulabako awo ng'aweza emyaka 50 egy'obukulu nga wali ku birthday era twalabye aba first family nga bangi nnyo ku mukolo ogwo. Bwe yavuddeyo n'ayogera Muhoozi ayogedde ebibye n'abyogera naye taata bwe yavuddeyo okwogera n'agamba etalabanga omwana oba talabanga omuzzukulu mu bulamu bw'ensi buno alina mwoyo gwa ggwanga nga gino. Muhoozi kaina lula tutandikira ojakisi abaganda balina enjogera egamba omuto gy'amanyi enkuba gy'etonya mpulira naye ekyenjawulo kati ate ayogera ekyo jjajja naye tumanyi nti akuze n'omwana ono kutandikira nga muwiri nga bamuzaala mpulira era yalina mpagi nnene mu kutondebwawo ogwo mpulira. So kati bwabyo kyonna kyalagira oba mu ngeri ya kumuwaana oba mu ngeri ya kumujolonga kyonna ye yaba amanyi era yaba amanyi kyakola ki kyabayisaawo naye ina okutegeera nti omwana ono yali yewaggudde ku kitaawe atya ng'atandise ekibiina bwe kye bagamba nti si kibiina ky'abayafuzi naye nga bw'olabye enfumba yakyo nekikyali kiraga kibiina kyawo MK Movement MK Movement yes
Eno yali efuse ekizibu mweni alimu. Era ng'ereeseewo obukuubagano obw'amaanyi ng'omwana agamba ekintu njagala kikwata mu muzeeyi okadde nga ne muzeeyi mudaga sebo okyaliwo kati omwana n'atalaga eggwanga muzeeyi n'amuleka n'atalaagamu ndowooza n'alaba ng'agezesaako masannyalazi n'alaba ng'omwana n'asobola omuleetera ki obuzibu jjukira amateeka ga Uganda tokkirizibwa kwenyigira mu byabufuzi ng'oli serving army officer. Tulaba omwana ono ye gw'agamba nti ali patriotic nnyo mwoyo gwa ggwanga ng'amenya ssemateeka w'eggwanga nga serving officer naye ng'agenda maaso n'okumenya teeka nga yenyigira mu byabufuzi akola statement eziraga nti ali mu byabufuzi ate nga am officer ekyo ndowooza si kya bwagazi bwa ggwanga era tekiraga patriotism. Tujjukira omwana ono nga akwata kati X nga ateekako ebigambo ebireetera security y'eggwanga okubeera jeopardized ng'ayogera ebyomunda ebyomunda eby'amagye ng'abiteeka ku Twitter by'omusoma mujjukira bwe yateekako Twitter ng'atiisatiisa okukuba Kenya musawa mudabu bbiri abantu bonna abategeera diplomacy n'enkolagana y'amawanga bakimanyi bulungi nti kino kyali kikyamu a serving army officer singa bali ba comedian etumanya nti ono comedian stand up comedian yakoze statement bwetyo abantu basobola okitwala likire ku Twitter TikTok bikya abantu bakitwala likire naye kukakasa amawanga gano tegakitwala likire mpulira era mwajjukira nga Museveni avaayo okwetonda nga yeetondera Kenya kakati omuntu akoze era eri grave bwetyo bwovaayo n'okugamba nti ali patriotic endowooza endaba yeye ebintu kwoba obiraba obukyamu nekyalisa omwana oyo yavaayo n'agamba nti no si yeye tujjukira anti nkujjira si yegwe naye page eno eri mmanyago eri official buli omu agimanyi nti yiyo kati byonna ebigigendako biba bibyo kirenga bwe tunalekera ku makya netusanga ku mukutu gwa online medias Uganda nga kuliko ebyo ffe bye tutakkiririzaamu n'abalabi baffe bye batakkiririzaamu naye nga tetufuddeyo kubijjako netubireka nebigenda mumaaso naye oluvannyuma lwokukola damage nga ddala tulaba bikoze damage netubaa ebyo ebiriko siffe twabitaddeko olowooza tuba abatuufu oba tuba bakyamu omuntu y'omu omuwandiisi b'obutabo Kakweza Kirabashaiji yavaayo n'amwemulugunyako nti ye yakulembera okuwambibwa kwe n'okumutulugunya era mu katabo ke akapya ke yakafulumya bakayitani da Avenger kalaga nti mwami Kirabashaija yasisinkana Genon wakati mukubanga atulugunyizibwa era tannateebwa yamusisinkana era ng'amubuuza lwaki tawagira gavumenti naye ng'amubuuza amugamba bakolagane bawagire gavumenti nga bamaze omukuba bamaze okumutuusaako ebiwundu ebiri physical bamaze okumutuusaako ebiwundu ebyobwongo ne tocha yonna gye bamutuusaako n'ebbanga lye yamala mukomera n'okubonga yali talishuwa obaana addamu okuba omulamu oyo ye muntu mwami Museveni gw'atugamba nti alisopatiotikinyo omuntu ali patriotic takola ebyo naye nga bwekugambye nti omuto gy'amanyi okuba gyetonya n'abaana tukuze batugamba nti Amini yali mufuzi mubi nnyo naye bw'obuuza abaana be nalabako ne interview ya mukyala we bakugamba tebalabangako taata asinga bulungi ng'oli kakati ekintu ekyo olina okukitunuya mu perspective eyo perspective endala nti kati mwami Museveni alabanga Muhoozi ne gurupu ye amaze okuzirinnyako zaali zimutawaanya kati waddembe okumuwaana nga bw'ayagala tikubanga ono takyali lulinga Piero myemuke projekiti etambula Piero yu etambula ezitakati alaba omwana atwala ba MP be yali tasobola kuvaayo n'agamba nti omwana ono ali patriotic nnyo wabula bamala okumufunza ne bamuwa ekifo kya CDF we basobola omukontrolinga nti tasobola yadde okwetaaya era bw'oba ojjukira nti
omuntu kwa kuwasikiza ekifo ekikulu bwe kiti omugwanga mu kifo kya Jerusalem salo okuva eggulu gye yali okujja e Kampala ku edukota ya magye bakwase Jeno kaine lwagala instruments of power instead it was the other way round. Jeno kaine lwagala yali nnya emmotoka nakinakina paka guru ewa Jerusalem sale ne bamukwasa instruments of power. Kikulaga nti kati famire eno eyina total control ku mwana yali ewagudde kati basobola n'okukola statements ezimuwana. Naye n'okulondebwa kwe kiraga weakness ey'amaanyi mu gavumenti eno. Nti nakugamba nti nakyemalira bw'amala okukwata obuyinza abaako bazze nabo abo bazze nabo baasooka okutunuulira era n'amanya nti tuli wamu tuli wamu. Kati bano baali nabo baagalowooza ekintu kyaffe atuuka time n'abakola ki n'abasenza aluti n'asembeza abako ab'emikwano n'ab'enganda. Abenganda baba tebanajja kuba bakyali mu kakwasi bwa nsonyi n'akulembeza ab'emikwano we bazirunda ne ba politicians abamuwagira badalihaz nabona abasembeza kati kituga ekiseera nabo ne bafuna fatigi bwe bafuna fatigi nabo abajjawo kati n'asembeza famire abako abenganda mu Afrika tulina extended family n'asembeza abo kituuka ekiseera nabo n'atandika okubeewala kubanga abaalaba nga bagenda kukola yojukire tumukunde tumukunde tiomu ku family members abali extended baleka baba munyangaliza wale kolono kakati nabo ekiseera ekyo kituuka nebo ne bafuna fatigi seba okimanyi nti ewammwe si mmwe mufuga eggwanga lino naye nammwe famire yammwe esobola okufunamu obutakkaanyi kati olowooza bano abali okumpi n'obuyinza bo kiri kityo omugaati kati bwe kityo bwe kiri atuuka ne bafamire members n'abanga takyaba esiga n'asembeza ab'omuntu nge close family members salimu sale wa luganda kati muhoozi kubanga bamu obwasiddiivu sebo sakovu power and influence ejje ekola ki ekewa efundafunda era kyeŋŋamba bannayuganda nti we mwalaba nga balonze kainero bagaba ku bwasiddiivu mukimanye nti the sakovu influence is diminishing ekawansi mpulira era Jeno Museveni ajja kutuukanga ne mwana we abaana be takyabeesiga abenga yeesiga mukyala we yekka oyo gwamutabulira katunda gwe yeebaka naye amutegekera piro twakirabako e Zimbabwe nga pulezidenti we Zimbabwe talina mulala yena mwalaba okuleka mukyala we. So ebintu ebyo byonna mubitunule mu perspective eyo naye nze ndaba total control nti embeera twagimaze ogirinnyako kati tusobola okwogera nga bwe twagala. Also olowooza lwaki ono yawumuzizza ba generals ab'enjawulo ba brigade ab'enjawulo naye nga yakalondebwa oba alina kyayagala okuyisaawo kiri kye nkugambye nti bano bonna abajjawo ate Museveni Muhoozi yamuyambye n'okusolovinga succession question within NRM kati bonna abaali badde bajjawo omutwe bali bati boda gwagundi oloje n'otafire tasobola kufuga boogera naye the main intention was that naye kati nga tosobola kuleeta mwana muto bano gwe baalabanga bamusibye pampa nga bo bali mu nsiko bakuba bomu nezisabasaba kati ng'essaawa eno gwe balina okukolaki okufungira kati Museveni ndowooza yalabye nga kijja kuleeta obuzibu bali nakola ki n'abajjawo oba nabo bennyini nga waliyo resistance munda eyo n'abateeka ebbali sebo ekyo kyekitegeeza. Okay no olunaku olweggulo twamulayeko ng'atongoza kyeyandise political roadmap ajja agenda okuba ng'agoberera nga muno mugenda okubeeramu okuwandisa abalonzi abapya mu districts ez'enjawulo twamulabyeko ebugiri
ngali ku radio ngira bugire abantu chikora yetegese oba munwe yetegese mutamu ngaba FDC nze singo okuvuma kusana rwaje oba development says mwaje nze singa okuvuma kusana eh oba development says tugende maso FDC najingira nga najingira karuka 2010 nagunka wete nali mwana mtoto 2010 Yes, biri kumina ya yeah, yeah. Miaka anga kuminena mbika Nani mwana mtu nga negase ku university ya Makerere nga nyingira chapter ya fuye Makerere na ye wena maro kuyingira wena famu university ni negata kumeni structure ya party oso unda mwomuto miaka na ye mu politics bienda bidde mu politics wa Uganda naba kulembeze biyeri nyambi okuforming opinion jenyina as far as the struggle we are all engaged in the struggle for change is concerned which I outrightly believe that the intentions of NUP are geared towards that na ye kino kyendo woza ekiriwa nti okola structures okuyamba ke kibina kyebyobufuzi ogezaako okubukala mu bantu n'okugezaako okufuna obukulembeze kati obuli noni obuli structured structures ziyamba information flow ne mbaga temuli ku propaganda Kwanga bakulembeze bote bayina okubanga tebatambulira ku propaganda. Bo bayina okubanga bamanyi. Omukulembeze wa district oba chairman tayina kubanga information ajifurira ku social media. Pulira. Na hilo liwe kibadde. Tino kweri yakitingira ku social media. Of which sometimes kyokuba kirungi oba most times ne kibe kibi olwanga bomanyi propaganda. Na hindi musanyufu ntika kati bagenda kufuna structure. Okuzimba structure zino kitegeza financial implication ya man tujja nitosobola kuteka luliyo badosobola okwebuzaabuza activities nezijja nenga tezina structure di bulungi tewali wagenda ku demanding accountability tewali wagenda ku demanding finances ezokusponsoring activities mu district ye oba mu area ye kati bijja ebyo nanno pe ino kubyetegekera nti chairman wa district ajja kutula nga expecting a budget ebenge muwewa araninge activities ze mu district nga ne sede kwaziri yes budget means cash money ebyo nanno pe ino kubanga ebyetegekera naye nga sina kutwala nnyo mu implication ya structure zino njagala kutegeeza obulungi obuzimu webuliwa structure zino zisobola okukozesebwa okufuna abakule abakwatira pati bendera obutaba nga bwe kyali luli ne baba nga abakulembeze bayimirire kavule ne balonda bekamoca ne baba nti gweki gwe flag gwalina flaga ya gwalina flaga ya naye ng'oggyeeko ekyo zikozesebwa for recruitment okuyingiza abantu abapya ba members abapya kubanga kyagulanyi oba omukulembeze ino wapate wagula batasobola kukirira wansi na recruiting ife besigye Dr. Besigye eyali omukulembeze waffe yasooka si ye yagendanga wansi na recruiting naleta bano basemuju gye n'omuntu si ye yagendanga wansi na recruiting aba powa si ye yagendanga wansi na recruiting aba wabula karizima ey'omukulembeze waggulu esikiriza abantu okwagala ekibiina n'ebyo ebigendera byakyo bisikiriza abantu okwagala ekibiina kati bwe baagala ekibiina bavunaanyizibwa okurikurutika abantu bane bafuuka bammemba ba party be bakulembeze abali mu structures okuviira ddala ku kyalo paka ku district so gwe omulimu omukulu omulimu omukulu omulala gwe ku defending ekibiina kitya kokanya wulira waliwo propaganda within from within no
taba mufe kuba fe twafuna injari ya manyi nyo kuva eri papa wale no baatu kosa nyunga bajja bajja baba kosa bajja propaganda kuba kola ki kuba baatu kolako no kunafu yo mukulembeze wafe Dr. Kizza yabesije baamulumba na kufu CBS nga bagala okumukuba n'okumuswaza netulowooza nti ekyo kyakolebwa okuba baali amofasi wali tewasobola kubawo omuntu ataking responsibility eyokuba nti noyesimye omwami Museveni myaka no wali tewasobola kubawo omuntu ataking responsibility kukulumba omukulembeze waffe naye ka tujja kulaba nti wajja kuba abantu abalina okutekinga ki responsibility ku actions ezimu ezinakolebwa so kati pateno swatezo solo ku demystifying propaganda abira koledwa ku pate ngabo tulaba nti propaganda avira dala munupu nga bamemba banupu bagamba nti nupu ewagira ebisiyaga nti nupu efuna sente masiyazi nga bavira dala munupu kati nupu esobola okusolvinga ekizibu ekyo swatezo zisobola ziba solo kutula nezi forming a decision nezi gamba nti omukulembeze ABCD tumu suspendings olwe kigambi bwanti ayogera ebigambo bwe bitu nebwe bitu oba bweyisa bweyisa bwati oba bwati atawo nzi kutegedde bulungi nnyo kubanga twalaba kawo gundi abedi bali ganga bwati bwayogera ne kati mfunye bulungi nnyo nga lwaki tebalina kye basobola mukolera abe Masaka tebalina kye basobola kolera mpu abedi wani abedi wani okubale kaga ati no asente za no za jazija bisiyaga nebyakola ku constituency nga andamanyinga party nupu okulemeza abantu banupu e Masaka tebalina kye bayinza kukolera okuvireko okuvaayo ne bayogera mu media njja kozesa ekigambo nga kerere si kwandamanyinga but n'okuvaayo ne bakola ki kerere naye nga tebalina kye basobola kukola party structure ya party yokeye yandivuddeyo kubaako kyekola eyo ye nek nga bw'olaba ya suspendinga Mathias Mpuu ate nalemerako yamususpendinga mbya kosase I mean mu commissioner of parliament nze nope teya standinga bulungi ekyoloza yagala kikolera mu politics naye amateeka galambika bulungi owa appointing omuntu oba oyina less powers okumuggyayo of which is enendo okyendowooza nakyo kikyamu ate ekyagundi ekyabuganda ekyabuganda nti kati wenvujjira awo kati ekyo mbuuga takyalina kyakikola ne bwanayogera ne bwanayogera awo owompuga yafuuse flop is a total political flop mpuuga yes basobola obutakiraba kati chamukosa nakosa chazi ngugambi has become a total political flop over this over the year yamaze kufunya bulungi asobola okwekaza abamuwagira basobola obutakira bakati naye ngugambi mpuuga afuuse flop ogwokubiri njja kubuulira olulala lwaki mugaye nti mpuuga afuuse flop ogwokubiri naye kakati ye bwanika talina kifo kyonna mu nupu lwaki talina kifo okuleka owemupi kati baali tebamuyinaako obuyinza ne bwe bakera ku makya ne bamugoba mu pati tasobola kuva mu palamenti kubanga olwedde tulina presidents NRM yagoba ba rebel MPs ba Sekikubo Tinkasimire Omusereko Muhammadi Honorable Musereko Muhammadi yabagoba naye ne balemeramu ne kooti neesalawo nti pate webe kugobye ebate kugobye mu palamenti bwe bakugobye naye tebalina muyinza kukola naye bwe ne batuuka mu palamenti nga sipiika bamubuuza kati bano bagenda kutuula wa tebagwa mu opposition tebagwa mu NRM yabagobye si ba independent bagwawa kati batuula wa sipiika ya ruling anagamba nti speaker ya ino vuna izi wakubuli emu pia ni parliament era na haba nunyeze wakutula so kati mbuga I mean mbuga ni kanga mbuga ba speaker roza izi wakubula wa mteko kutula singa nupu emu go so kakati
nupo efunye omukisa ntie banabamu ejja kuba sotinga wakati luli babade bajja kuba kelele awenjala akuze mwami Charles inaba sotinga ekyo kusinziranga gwe bomanya gundi ye structure inaba sotinga era structure ne gendere structure no sengebelawo waiza kubelawo fines penalties zibaiza kukubanga kwa alimu chibina eyo sije tunudde nkugambi kakati chagula jiruli abadde alabikanga ya kuba banne ensolo botto ku nsolo botto kubanga buli kimu neke yebadde ino kuvayo ekyogereko ekikoleko either nga president ayina okuvayo nakola statement kucyo oba omwogezi wa pata ayina okuvayo nakola statement kucyo oba secretary general abo basatu naye nga kibadde mu public kiina okulabika nti kyagulanyi oba lubongoya oba senyonyi be bali be balwanyisa oli kakati structure zino zijja kumuyamba okuzanya ebyobufuzi bye nga talabise nga ab'e Masaka bajja kukira ku makya bagambe gondi nebalika tukususpendinze jake ebbali nga bwolaba katere gono owegundi agenda ayogera byagala asigala agamba wano kati structure zino olunaggwa era nkakaza ebimu ku binaasooka kwe kususpendinga abantu abafaanana bwe bati so structure zino nazo abantu bazirabire mu nkola eyo nti zigenda kuba nti zisobola okukolera kyagulanyi ekyo kyayagala naye nga ati tavaayo mu lwatu kubanga akolaki nga akikolaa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 
kubanga yesi mboko nyabedi wani kama lokali ya kabila mingu lwakono yali mu DP anyoli na afuna kadi ya NUP insonga lwacha abedi wani kama ya vayo na kuwa judi babali umusumari kakati nze kama nabuga yendi NUP mkujia kwa hiyo ya tukosa propaganda ila tuine mihundu na ifa basi nzi ni katumate tulimu hawa balogu za nisitoge inukufa kubanga tu hako siwa na ifa hako siwa kubanga ona ribo chakula jiti ya sobola ebisebo bolo kubaya limupi ati ya sobola kumanya bantu baze nga balabe basi tu hako kufenda na ifa wali mwopposition na ifa mkiso mnunja atani so kubala ba kati sagala nadi agadde nyowa alina kudamu kola so bizezi mu ze yakole mabega kubanga bana chigwanyizi baba banji I know kwetegereza nata osobola kuva baso baga mato okola chi osobola kubuka enta mato nokola chi nogwa mkate nogwa mchoto obuke kalai no kuila dala mchoto mchoto wali ya so I know kuba very very careful na hiyo chomu kisomu nyi tika wakati si ya gendo kutula emangeli oba emangeli kafuru weka mocha ne rubungu ya balondawa na kwa tila pate huna abala kadi abala kadi abala kadi chani chilala abali abala kadi kadi elabu anama loku jifuna singaba jimuwa nga kwa kudi kudi acha ina chanja uru chanja kwa ukana ku na abantu abafanaga nanga mbuga na abantu abafanaga nanga abantu fetu walaje tubadde na mokugambi FDC experience je ni na mujintu chi na kala Dr. Kiza Besi achimanyi chokola Dr. Kiza Besi je yakugamba akalu katukoze winyo muji kalisosa basi kacho yabaraka chokola chabula nyabana akola statement na gama ntia wirabo wo baraka usembye nsaba anyelele kwa hiyo statement kubanga asobola kubanga mu constituency aina ya abantu ababadde bayimiridde mu bisera mpuga wavumidde patwe no okujula okujijolonga nga we bali no za yali sose na tuna abantu abo ngatanna ba kuyini kiza na bano bani aji wadde omulira abalaba akimaze okwata ne bakola ki okay mabega kawo tulabye ensonga nnyo si mabegako nebbanga ddene dwaliro lyolubowa lyolifuusa kagumba weegoge twalabako ababaka bangi nnyo nga buli we bagenda bakoma ku geeti Joel Ssenyonyi yakwata ababaka banne nga ye batula ku bukiiko obw'enjawulo nalabako ko omukulu amanyiddwa nga ow'e Nakaseke Aluta Magezi Ssemakula naye yaliko ne bagenda naye
Chena so akapande ndo za watu laba akapande kemula baba ku screen kaliko ebigambo ebigamba ntino tebagala ho kamera tebagala ho muntu tebagala ole chipe kyalanze ndo za mu kiraba ndo kuliko busatu kuliko ex na ye we watu kawo na bagano kuyingira mundu okwasoka ne bazaye songa mpali ya minji speaker parliament anita anita ya mungu na asindi kamumiyo kawo taiwa agendeyo era naye still na chechimu na agani woku yingira mkugani woku yingira statement ya isidua speaker of parliament anita mungu na agama jino tewa hina kugenda yu kati wanga tewa liyo protective gear tewa liyo reflector tewa liyo neck boots okula matini mwaba yingira okula mechifecho nga wichiri na ye a president seven yonu aya wa msigansi mbiyonu urusa okuba antino azimbe kwa leyo ya doa international hospital chie chaga ni unu mwoko kutambula kutu na ibanga nga tuwe kolomula uwe kolomula wazo ulu kulaba umulimu tite kutambula nga kutambula kutambula okusinzi ya kuhi ya leta project yu chile ya nga ate ebintu bwa kamera siwe bwe behind the camera Gori mna mawili. Ata mani chani sibati mbuja yende tigamu. Mpita ya wazana. Ya tunula wendi. Ngana wa mbati ni mbili wadi gule dinga gule dinga. Mita kataka. Katika tuogere ku. Kumye tulo oza ati bilie mamega wendi. Ya. Basema ni bani yabo. Mkaluka bili. Kumi na gumo. Ya. Dokita Kizza Besigye ya bani government yagenda ne byobuse obusobo obubiri mu bank of Uganda bakubisa sente tuliyo mpya nezijja ne bazinyo